Mugamba mutya abali ku channel ya Faith bwa Chaiti YouTube channel ya Follow nyagadde mbalaga eddagala eryo libayita omuwanula ogwo guyitibwa omuwanula omuti gwe bayita omuwanula gukolera ddala obuti ne bugenda ddala waggulu nga bw'ogulaba. Omuwanula ogwo ddagala nnyo lyeddagala lyosobola okunaabako lyokka naddala ng'obadde oyagala okutangaaza emikisa gyo okugeza oyinza okuba nga ekyamazima tolina bulungi mikisa ng'emikisa gyo si mitangaavu osobola okuddira omuwanula ogwo n'ofunako ebikoola nga bw'obiraba n'obiyengera mu bbaafu n'obeera ng'obinaabako ng'oyogera ti guno omuwanula gumpanulira ebirungi bye nneetaaga gumpanulira emikisa egy'okufuna ekyo kye nneetaaga. Bw'otyo buli wobeera onaaba osobola okubeera ng'oyogera n'oba ng'oli mu kukola ddagala lya bakasitoma ery'okunyookeza era ddira ebikola by'omuwanula obigatte mu ddagala eryo ly'ogenda okunyokeza erya bakasitoma erireeta bakasitoma mu bizinensi era ogamba nti guno omuwanula gumpanulire bakasitoma yonna gye bali bajje bagule ebintu byange bye ntunda gumpanulire bakasitoma bajje nga bayaayaana bagule ebintu byange byentunda. Omuwanula ogwo mulungi nnyo ku bizinensi osobola okufuna omuwanula ogwo ebikoola n'ofuna kabwangu n'ofuna taaba n'ofuna ne kayayaana n'obigatta wamu n'ebikala n'obinyiganyiga nga bikaze bulungi n'oteeka amanda ku lujjo n'obeera ng'oyiwako eddagala eryo n'obeera ng'onyookeza. Bw'otyo osobola okukola bw'otyo naye nga omuwanula ogwo mulungi nnyo kubeera ng'ogunaabako gujja kuba gukuyambako okutangaaza emikisa gyo egy'okufuna ekyo kye weetaaga. Gukuwanulira omusajja omulungi, gukuwanulira omulimu omulungi, gukuwanulira ebyo byonna bye weetaaga mu bulamu bwo. Ebiseera ebisinga bagikuumira waka, emiti egisinga okubeera egy'omugaso batera gikuumira waka. Ogendako mu kyalo tovaayo nga tolinaabyeko singa oliraba mu lusuku ewammwe mu kyalo beera ng'onaaba ku bikoola ebyo bijja kukuyamba bulungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel ya Faith bwa Chaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.